Yes, nikuberanga musobola okufuna nnyo. Yes, kaso Samuel gemanya olwaleero bwetuli tubeerenga tukutambuza mu nsonga ez'edda ate ezimuzi tusaba babeere ne bagamba nti mutuufu ekintu kino yes naffe tukimaleetera kati ensonga wano akuwaleero kyabadde Ntungamo eyo waliyo omusajja abeera mu bitundu ekyanyanzira kyekyalo kwabira ebirayo ennyanga sakukawotiokubula naye okunyumyaka ye mwana omulenzi azaalibwa muganda wo omwana gwazagenda abaganda bajja babinyonyola ebigambo sirimukugunyawo nawe ensonga enkulu ya musajja omuti ayitibwa ezo yakutomwa namutemaatema kusalaasala ndowooza kwenokyakya bagitemaatema otuuka ewaka toyinza kutemaatema osalaasala kasepiki yamaze okutemaatema namala nakamyaka 11 adde bakayita pakikyali bateekade kasomaakiyombero primary school omusajja ono Nelson yakuddeko kaandikabyuke nakakola nakatimatima nakatwalira mukyala we kati ebitundu ebisinga biri abawe byebitundu akigambibwa nti kati nakwatako obugalo nkere n'obutundutundu obulala simanyi saagala kwogera ku nyama ya muntu kuba ebeeramu baligambe nti omubeera okusomesa okunyonyola abantu ekitundu kiyinza okuwooma kyakawawaatiro ekikira kati ku muntu kisaana naye yakutte atwalira mukyala we mukatamu mukyala we mukatamu ng'afumbira mpulire ku delikase y'ennyama y'omuntu oba kati kyekiki delikase kyekibeeranga meal very special gabono bano n'ogenda embala ekiyagala kulya ku maleebwa so olina akateekateeka bulungi yo delikase n'owulira ku nkooma gyako kati ekyokolwa kino tukigattagatta n'eriza ebirabwako nakakutwako Uganda yali masaka yagwira omulago gwa US wali ekajamu natandika okugolumaalu bakukupa ebigambo saategera buligemanyagolo yali apa naguluma akavidiyo ako kasatulatinga nnyo bantu tewali atangira bino bibeera biki mu bulamu bwabo ebintu bino tusobola okubitunira mirundi lwakuba nti twafunyeko information ntonoko tetwategedde nephew ono ekizibu tino kya muntu terujagamba nti neiba singa abaddewo neiba twalimuza balinako kempalana kuba eriyo ekika ky'obuseze kijja obwempalana
lwaki mbadde ngezaako okubamu tooki ngalo singa babadde neiba nti beewala n'agambye nti kino kigwa mu kye bayita aggressive cannibalism. Aggressive cannibalism oli asobola okusalawo newaba nga si musezi nafuuka omusezi. Omanye omusezi guno tuve ku busezi obw'ekitambo obwo obutwalibwa ngaoba ritualistic cannibalism, nti ekitambo kikozesinga n'osituka n'ogenda okola byokoze. Naye waliwo obusezi obulimu omuntu ng'ali nnoma ali soba so obwo obusezi bungi nnyo munsi wano ate naawe disajjasawo osobola okufuukako olumu obusezi. Towakana mu bulamu buno twebaze nnyo gavumenti zisigale nga zikyakontrolinga emirembe tulina okubeera na disaster. Naye mu piriyodi ya disaster weesanga nga tubadde musezi afuuse omusezi. Abasomako bayibuli basomako enjala eyagwa Samaliya, abakazi babiri ne bateesa balya abaana baabwe. Si basezi wabula embeera tewali byakulya tewali ki bafuuka abasezi. Ne bagamba nti no kakati katulya owuwo wanagwawo tulya owwooli. Bwe baamala okulya owwooli omulala n'akweka owuwe. Kakati kyekyawo twaliwo Kabaka wa Isirayiri yali ayitamu ne bagenda mu kisebo tuyambe twateesezza tulya owange kati yakwesa owuwo. Obusezi taliiko kitambo taliiko kiwabula kiyitibwa survival cannibalism. Yes, ne survival. Ngezaako kuba toki sigenda kuleeta bika birala bya busezi. Wano tebisaanawo. Ritualistic cannibalism tasaanawo no taliiko kitambo nnyo kuba muntu alina omuntu bulungi ate wabanga mufuumo abantu alina okubeerako eby'ebitambo ennyo okugjako naye wano tekisoboka. Omuntu aliko ekitambo emirundi egisinga bali mu okuwasa. Abakyala babadduka ababeera bakumiddewo nabo balina okuba ekitambo kirina obakwata balina okulya. Kaakati wekisobolera okuba ng'alinamu ka elementi ako ak'ekitambo kasoboka ekitambo kino otulira abantu omanyi obusezi obuli mu bitundu ebyenjawulo. Ogenda wano Mugabe wali omumanyi Munanga gwamanyi obusezi buli mu bashomezi. Obusezi bugezimbwamu awo bashona basezi ekibagambika. Walingayo ne bakiyita ngu cave of cannibals baali abandebere awo obusezi buliramu. So abashona baali abandebere ekyo bakiyita gundi ekizo cannibals buli abatali ba society yammwe. Era obusezi bukola nnyo. Oli n'agamba nti yes nti tuli Baganda nti ebinyolo byeyisa wano ebinyankole oba buli abayitawo babalya baagala kwegobako ba stranger babakuba entiisa mugambe ebyo tewagendeka. Yes basezi. So kakati obusezi buli awo naye ku basezi abasinga ano bazandeko bagamba nti ekitambo kino omuntu okifuna mu ngeri nga bbiri ezisinga. Basobola okusala omusawo ne bateekamu eddagala. Yes, ritualistic cannibalism. Basobola okuliisa bakiyita ingestion. Ne woba ng'oganye okulya basobola okuliisisa mu tulo ne bakuteekawo ogenda kulya ng'eyeegaaya n'ogira n'olya ingestion. Ekyo kyabulabe nti abasinga bwe bafuukira bavictim. Kati omwami ono wengambira nti asobola okugwako awo engeri gye yaleese omugalo n'agamba mukyala wafumbe balye kalibeera katega abadde ayagala muyigiriza ekitambo. Eiza ayinza okuba ng'abadde yakamuwasa tannaba kuyiga kiki kuseera ng'ayagala amuyigiriza. Kaakati awo kyekimu nti bwekibeeranga bwe kityo singa omuntu ono kibadde kitambo nga kimanyikiddwa omukyala yalibadde yamubadda oba seekyo yalibadde yakigumira teyaliwogganye. So kyekikulaga nti okola ngambye nti no kapasente gyakatono sikitwala mu ritualistic cannibalism nti oli aliko kitambo. Omukyala yalibadde ebbanga lyamaze nga yakirabako oba seekyo yaligumye n'asirika twayitegere nnyo omukyala naye. Yes, kaakati awo ne ngamba nti obusezi buno buyinza okuba nga si bwa kitambo. Tugezaako okunoonya ebikolwa ebyekika kino bibadde bitya. Then kaakati waliyo abantu abamu olumu tutera kukiyitanga maniyaka. Oli n'akeera enkya n'atabuka. Abantu abamu beeteekamu endowooza ez'enjawulo. Ayinza okulaba firimu n'atuka ne yeegomba okubeera ekintu.
n'abako eyatemula pulezidenti mu America olw'okuba yalaba firimu omanyiddwa the driver naye olw'okujagala nnyo n'ayisa ne mawulire nti genda kutemula omuntu bw'ati ne bamulemesa kwolu kumbe vision yalina okituukiriza ayagala afaananeko gwe yalaba mu firimu yamaliriza sebo yegezza muliga so abantu kati n'oli asobola okulaba ekintu omanye abantu banne modernity kintu kya busiimu oli alaba ekintu n'akifumiitirizaako nnyo n'akyetegeeza n'akyegomba omusajja baali bamuyita nnyo yali mu America eyo nakanoza obanga 2 yakola amawulire yalisa akalango ku internet n'agamba njagala omuntu ow'okulya ye omuntu yeereete n'ateekako n'ebisaanyizo njagala nga munene bulungi ngaki omusajja agamba yafuna email eziwerera era omu yejjayo ne yeetwala paka n'amutta omusajja omwana ne bamukwata bano abantu madness modernity kyakisiru yes era n'agenda ddala ne bamutematema omusajja n'okufumba n'amufumbako nomwana ne bamukwata n'abaana abagamba segalisiza kirango olina kristo era twakanyiza era n'abagamba ne website esukka mu nnya bwetemusimanyi bweziringa nazo ziranga yes omusajja yeereeta bulungi ono yagamba nti yafuna abamuddamu nga bangi n'atunuulira bonna ebifaananyi n'alaba nga bintu bisaanidde yes n'alaba nga ebisaanidde n'agenda ne bakkiriziganya n'amutema bulungi ndowooza yamusedenti nga ne bakuwanga kale n'amutematema bulungi n'amufumba so kati ekyo nakyo kika kya busezi ng'oli jasi abadde obusezi ti nakintu atutta obwongo n'akirowoozaako n'akitandika yes ebintu bino omuntu lyokoma okulowooza nnyo ku kintu kituuka nga n'obwongo nawe buli fiirira ekintu ekyo kakati ekyo nakyo kika kya busezi so omuntu ono asobola okuba ng'alina sitole zawulidde nawe omuntu n'atuuka ne yeegomwenaga nesisobola kuga muntu n'abaana atandikira ku mwana kuba kino njakuga tino kisoboka okubeera ng'omuntu ono olw'okubeera akozesa ennyo mu birowoozo yakoze ekintu kino ebikabina ebirala ebyobusezi byemugambyeko nti kakati nga aggressive cannibals sikirabawo wano okujjako singa tumanya ku history ya famire eyo oba banga bayombaganyeemu kisoboka naye ate yalise n'akweka oba n'asiika naye ate n'aleetera n'omukyala kiregeza babadde mu budutamuzi nti fumba kati nendabanga n'aggressive cannibals nayo tegenda waawo kakati wano wengambira nti wekibanga bino byonna tubitunulidde nga bigaana omusajja ono ekirala kye nalisuubidde kyalifiiriddeko ekyo singa yabadde mwana muwala twali badde tusobodde okufuna conclusion y'amaanyi nnyo twalibadde ebirala tubitunuulira naye twali badde tusonga nnyo wano nti tulabyeko abamu abantu bakiyita masochism omuntu abeerawo nga ye akaboozi akanuliwa abonyabonya munne singa abadde neno bibeerayo lwakuba nti nooliko ntono zetukuuma n'exposure y'amawulire ekituyambye kati abantu avayo ne bakakasa nti obusezi bubeerayoko mawulire kituufu naye woogenda ekibangwa obusezi ekunolaawo ne police cases ne fayiro ne bagikuwa nti luno ono n'agoba ne kubyalo ono n'agoba ne wa lwa busezi naye olwokuba nti no coverage ntono ebintu ebimu tubadde tetulima naye nga bibeerayo obusezi wano bwatandika mu biseera by'abakolonisti oza kyagwe yava ku kyokukitya kyagwe yakola likodi abasajja baali basatu baatuka nobayimbako akayimba waliwo kawululeewo nebabeerawo ne luvalika n'ensi z'abazungu baali omwana era naye mwana muto baali bamuyita daliya ne bamulya omwana yalajana temulya abasajja bamulya abasajja basatu era mwavamu akayimba mu buto twakayimbanga tikawululeewo ne luvalika n'ensi z'abazungu baali abasajja basatu ne baali omwana daliya akayimba kakwatadde abasinga bakamanyi era wano abazungu bwe bava n'okuteeka obusezi okubeera mu penekoodi yaffe era abasajja no babawanika kalaba ng'ensi eraba ogw'okuli omuntu babuteekamu abazungu ne babawanika kalaba okutandika okuba obusezi wano so obusezi bubaddewo naye bujja bukyuka tekinologi bwakyuka nabo bakyuka kakati omuntu ono wengambira possibilities zendaba
kisoboka okuba ng'alinamu ekika eky'obusezi kyensuubira lwakuba nti twafunyeko information singa nafunyeko nnene nnyo naalibadde nsobola okumanyako ekyamaanyi waliyo ekika kye bayita endocannibalism. Endocannibalism oli ali omuntu ng'alya banne mu society yaabwe mu famire zaabwe. Lwaki oli asobola okwegomba ku muntu empisa z'alina nekikuliisa olw'empisa z'olina. Ebika by'obusezi ebyo byali nnyo mu Brazil yes yendowooza gye baalinanga ng'oli oli nga muyizi ojja kufuuka omuyizi z'obuyizi ng'oli oli nga abadde mulwanyi ojja kuba mulwanyi era wano baalyanga abantu olumutta bwe bati leka n'okuleka baakolanga ebintu ebyo ng'era ebipaati ezisinga naddala ng'obwongo nga babuliisa obwana obuto lwakuba mwafaamu obulwadde waliwo ekirwadde ekyabakubaawo era baabajjanjaba nnyo mu Indonesia ekyo nga naye kiva kulya bwongo nga mulimu jini z'abantu zispreadinga obulwadde kati nga walaba kinyeenya mutwe yali eno n'obulwadde buliwa. So kaakati wano abantu baalyanga nnyo ekintu olw'okwegomba omuntu ono bwe naamulya nja kusobola okusikira traits ennungi z'alina. Simanyi omwana ono oba yabadde atyo oba yabadde alina byanjawulo omusajja ono yeegomba nnyo omwana nasawo okukola kyekiyinza omusuutinga obulungi kuba n'ekyekitambo nti ayinza okuba possibilities libiri ekyekitambo oba likyo kisikkanibulizmu ayinza okuba ng'akwesa omukyala w'ebbanga naye nga kyamaze nekyejjayo. Ekitambo kino olumu we kikwata omuntu kikova pawalinga waliwo abamu abasobola okukimanya ekiriwa nagamba nti yes nina ekitambo saawa musanvu jagenda nsere nja kufuluma nkole bweti oyo nekigendera kuodasi nebeerayo oli atamanyi naddala abaana abato baana abayiga nabadde entandikali nemugambako sitole yabakongero waliyo bakazande bamu kubasinga obusezi mu Afirika. Bazande bagamba abakyala abasinga mu kitundu awo wonna we babeera bamanyiza muna bafuusa basezi buli gwe bawasa mu famire bamuliisa ekitambo ne bafuuka abasezi. Naye bazande bano bagamba obusezi obusinga abantu abakoze mu myaka abakadde basinga obusezi. Naye no sitole z'obukazi obukadde n'obusajja obukadde nti busezi abantu basogeranga nnyo baalinga batuufu. Yes baalinga batuufu nga bw'oyogedde gy'okoma okulya abantu abangi mu kulya bw'olumu n'emyoyo gy'abantu bagisikamu ne gibaddamu. Kakati gy'okoma okulya ekitambo kikula naye bano abato baba batandika butandisi kati ayinza okuba yabadde musezi amakya yes nekimukwata n'atamanya nti no n'omukyala oba akyali mupya n'ayagala ye olwamukutte n'agenda atematema omwana n'aleetera omukyala. Kyekyo ekitambo abamu kye batayinako kontrol tebannamanya kimanejinga. Abaana abataabo emirundi ekisinga ekitambo kibatawaanya nnyo olwokuba tebannamanya kimaneji. Abantu wenjogera bino abasinga balowooza naye nze kenyini nina live ekizambo nalaba abasezi ba mirundi abekirabo omu lwali lumbe waffe nakasongola sajja kwogera kyalo ne famire sijja kwogera yali ayina abaana agalenzi gangi kale omulenzi omu najja ekampala omulenzi yakola sente bulungi bikuza sente zabo saagala balowooze nti no bino superstition eno reality emu ekizambu gyentokuwaako yali ddala mu famire yaffe ewaka. Kaakati oli we bajjanga waliwo omuntu afudde nga omanyi twasolanga ku muyimbe abalenzi ffenna tulyawo ku kyalo bangi abantu beebase. Omutabani oli omu ayina ku sente yawasa mukyala we azaawo ali beebase bwe baaleeta bati omulambo kumotoka ne bakuyingiza enju ekyali wali ekiro saawa nga ssatu balaba okucaka ng'ensi yonna eri awo omukazi ali olubuto yafuutula embiraawo omanyi babanga ne mumwanyi okuyita mu mwanyi abavubuka abawerankaaga nga mulinga abagoba jimu nedda basooka ne balowooza yasooka n'afubutuka ng'eyosogga enju ne balowooza omuntu baatuka ne bagamba agenda kutulya ku bye yakola ne bakwata ebikuba nga womanyi n'afubutuka abaami bamusimbako tebaalaba ku mukazi kyokka enkeera we yazaala wali olaba omuntu ow'ekikeeto naye omuntu waddukira mwati byali bingi bye yakolaawo. Kaakati oyo naku bwe nalabako okubalaga nti
ku experience gyensomyeko mu bintu bino abamu waliwo nakolako showe ne bagamba olabika olulusezi naye ffe tusoma busoma tino bingi bye tuba tusomyeko ebyenjawulo ewaffe ndowooza yali ga 2006 nali ndi yaramu mu second one muzeeyi yali alunda akatulina ente nga baleeta abalaalo omulala ajja n'alunda nange kati baleeta omulaalo yali muto myaka nga 18 yes tetwamanya nti musezi naye ffe twamula yamalawo emyezi ebiri omwana oyo tagenda musawo mugenda okukola enviiri zikunduuka zokka ffe netulowooza mujama obundi nga tanaaba yonna abeerako enkulugula ku ntumbwe netulowooza mujama muzeeyi lwe yaleeta ennyama twali tulwawo okulya ku nnyama lwe yazireeta nga wayisa emyezi ng'ebiri netulya bulungi netwebala okuwera ssaawa 5 nekyegomola buli omu yali mutulo yazuukuka yekka yalidde ennyama kati njagala okuwulira ekibi ekibi lwaki abantu baba baliisa nnyo ennyama bwe basinga okutegeera nnyo ebitambo kuba ti the end twamanya ne tufuna ekituufu omwana nga omanya otulo tw'obuto tugenda okulaba taata yajja epooki atumulisa amalawo batukyalibalamu tugenda okuzuuka tutinga ekiri mu kisenge twali tusula eno nga yasula mu kisenge ekiddako twafumba muti naye buli omu kye yalaba yakiringira waali nga omuntu akakanyadde bwati enjala ziringa zaawe atakula seminti ati nga wano buno obugumba bulize buti ng'atakula ati nga bwawugala nga naye wonna awo asesemyewo yakola ningi ng'atakula seminti n'owuliranga eno taata n'atugalira mu kisenge ye n'amusigazaako tooki yemula lumu n'amuyitako n'afuluma tetwaddamula twamusanga akeera mu buyembe wonna nga naye tamanyi kyamutuuseeko tetwamanya kizibu ki naddamu n'agula ennyama olwo kyasuka lwe twamanya nti ennyama kyekizibu yadako wiikendi eddako era nekiddamu netukizuula nti nyama n'agezaako amutambuleko namugamba okukijero kyambeeyi ojja kwetaaga miliyoni kika ng'ate kikyali n'agamba sijja kusoma kati mu kumubuuza omwana yatuuka n'atugulira sipoole nti gye yasooka okulundako ng'ate famire yali emanyi kibeera nga bajogerako nti babasasi kuba omwana bwayo waliwo essomero liryawo kakoogesi ekakooga obweyingira nakasongolo yakolera abaana bannaawo katemba ne bagamba museeke ejjanza eryo n'alijjayo ng'akola ku ntuntu era abaana bo balooza nti alina bukodyo nga bamuyita bukodyo so kaakati famire eyo nga bagimanyi kati omwana wagamba nti no gye yali alunda nayo n'alyanga ennyama bwe yayagala ogenda okweyongeza yasanga mutwe mukaba kwekuuka naye ng'olwedde yalidde dda ennyama kaakati olwedde yali yakiridde dda eno kyeyongerako so kyekugamba nti abamu bayinza okuba nga abadde akyali amajja ekitambo ne kimukwata by surprise n'akola ekintu ekyo omukyala n'akola so bwe kiyinzisa okubeera nga kyabadde kitambo naye kizibu nnyo temuyinza kuba nti nobutemu waliyo basiriyo kira nga bo bamala kulepinga muntu n'alyoka afuna essanyu naye ono mulenzi singa kyabadde ekyo basinga nnyo kikola ku bwana omuwala obuto oli n'akalepinga abamu baba impotent buli lwagenda ku mukyala n'alimu obusubi obumukwata yeesasuza ku bakazi olwokuba bagenda olumu ne bamwogerako so abantu bangi batemula abantu kuba twamulabako erasha yatemula abawala abatumumbi nga 5 baali bamuyita kikatiro naye ng'abatemula n'atematema ebitundu ng'ono bwe yakoze era yes we tutasobola kitwalira ali mu basiriyokiira ti kikatiro yatemula bangi ng'atematema omuntu ebitundu n'abiwanika ku kisenge n'abirabangako awo olwo omusanga n'abyebakako nabyo n'akola ki ebitundutundu kati abamu abalala batemula omwana we buti bakuba ebifaananyi naye ebitundu ebyekyama nakuba ebifaananyi osanga baba basibye okuyiira nga naye bayonooneka bakola revenge ku bantu ne batemulaono kyekyemusa nti yatemyetemye ebitundu twalibadde tusuubira nti alabika sibye okuyiira naye tagwa mukatikoloeno omwana mulenzi batera kutemula baana bawala n'olwekyo omutwaza mukyalibanga kyali kitambo naye nga kikyamu nekimukozesa ensobi omukyala amanyera ajja muno abasinga abasazi kwe basinga omwana bakyala kubanga yes wabeerawo ekyenjawulo so kakati kyalibanga kyali kitambo kikyali n'akola ensobi
kati ate yono era agwiraddala wano ekyo lisirika nti naye wamulaba yali myaka mitoototo abeera ali awo balese kabanga ekitambo kyamukwatira ate abamu baba banaku abasazi abagagga balina advantage obusazi ne mu bibuga mukyalo abasazi abagagga kati abali modern wamanya nti no nkyaza abantu ndimugaga sitatasi yange tekyasaana kukola bakola ne baziika emirambo mu nnyumba zaabwe ne basekayo emirambo so nga bakusanyiriza ne bagisiika kati egy'obwana buli lwe kimukwata kimuddusa kimuleeta wali ku mulambo we yeetoololera olunaku lweki tatuuka kugenda eno okumulaba nti abasazayo ekitambo okukwata bakikuwa vision nomanya we wafudde omuntu oba nomanya wali omuntu atambula nokasoobera possessed nogendawo kati obusazi obuli modern baserera mu nju nti ndimuyenga ndiwa kuba ebintu bino bibawa emisa sente ebitambo bino abantu abasezi nokulogera obatambulira wamu kakati mukulusera waliwo abasezi abasera emmere nasera yejako mukusera emmere yamwe nefaye nafuna waliyo abasera abaana ababe ne basakusiga kati bitera okubawa chansi z'olugagga bwe wejjako ekyo ojja fuwala abasinga okufuwa mu bugagga bwabwe basaba ne babiyiriza amagezi ago ne bazimbira ekimukwata yetoololera mu nju awo n'amaanyi temujja kulaba nti gundi musezi ati wekimukwata okulya ekyali mututegenda ogoba omuntu kuba kukasaabamu kisobola okukukwata nekikulagira ogoba omuntu waliwo bekikwata nekimulagira kusima busibi naye wewawa wabulibwa kisobola okulagira ogoba omuntu tisi olyoyo kakati okola ebyo byonna okumutwala ku ntanje banakusanga aserera mu nju n'akuuma ekitiibwa kye naye nga nosanga olinga alina ekisenge kye nga tomala gakiyingira buli okimukwata wali wagenda lugwera kati obusazi obulimodai naye bano abasinga abanaku abeera mu bantu bwati olula nekimuwambala kati yonoweekayabo kuba bye yakola tosobola kugamba omuntu omulamu yenna nti nasobola okugenda nakwata bwati nakyusa nasooka atunula abamulimu oyo muntu ali possessed tosobola kugamba muntu wa bulijjo nti tosobola okuyiteri bamukuba ebigo n'abantu abalyawo bakuba ebigo naso n'amala nadda ku kigendo ati yebikyo lisiikika yes jakugaana ono gyasobola okuba naye ngekiri ekyakula yes kyobadde obuuza kiri nti trend evaawo si trend kubaddengayo naye kakati ebintu bingi akabeera Ntungamo okamanya yes luli kuba kakati ebiseera ebisinga twalina amasimu nange nalibadde ndina akatambi akantu musazira naye olwokuba tetwalina era ekyamugobye ewaka endiriza nti nina ne muganda yange so nali abafuusi alina pate gyalimu era abeera nnyo ku tv esenjawo naye alina enkomiwala ye evidence gyensobola okuwa yagimubatula obudde bwali so ye evidence gyensobola okuwa baba mu kiraalo tulina bye twakomberanga ente ne mukuŋŋaanya okusa ngayasaawa ng'emukiro omulenzi oba kyamukwata oli akutamya twafunanga akabaawo n'osendika omusabu oli akutamya n'oli alina ekibaawo yamusakata kibabappuwa ku mutwe twawulira miranga muzeeyi agenda okujja ng'amuseeko bwatyamukutte ngatandise n'okuyiriitira amuliko kungulu ayiriitira emigo ne givuga abeekyala abasemera ne givuga awo twamugobera naye se tumanyi oba yafa oba yabwatya netwamanya bya so ezo life example twali ewaka basatu tetwalaba ekyalo ate kano kakujumidde nnyo era singa bale sigenda kukola abantu akateekayo obutezi kani